أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السورة ايتبوا سورة الفاتحة eina amannya mangi ge yaganja nago wadde ng'agamu gasinga gannewa g'ettutumu naye abamanyi balina amannya mangi nnyo ge baagiwa oba agaawulirwa okuva eri basahaba ridwanullahi alayhim ajma'in nga nago ate bagajja ku nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amannya ag'ebika eby'enjawulo, erinnya erisinga okuba ery'ettutumu gye tumanyi ffenna obulungi tugiyita suratul fatiha, oba oluusi eyitibwa ummul Qur'an, oluusi bagiyita ummul kitab, oluusi bagiyita bayinza ogiyita al Qur'an al azim, oluusi bagiyita as-sala, oluusi bagiyita alhamdu, oluusi bagiyita ash-shifaa'u, oluusi bagiyinza ogiyita ar-ruqya oba al-waqiya oba al-kafiya oba amannya amalala sab'a min al-mathani, n'amannya agatali ago nga bw'oyinza okukitunuulira mu kitabo ekya Ibn Kathir bwe yali avvuunula mu Qur'ani amannya aga suratul fatiha nga bwe yagoogerako. Nga tetunnaba kubeera nga tuyingira mu suratul fatiha ng'etandika ekitabo kya Allah subhanahu wa ta'ala, tugiraba nti suura ŋŋanzi nnyo, suura nkulu nnyo. Allah subhanahu wa ta'ala gye yatuwa nga ffe abasiraamu, era nga ne nabbi sallallahu alaihi wasallam bwe yali agyogerako mu bukulu bwayo, yagitulaga nti buli swala gye tusaala mu buli raaka tulina okugyogerako. Ekyo nga kintu kikulu nnyo, nga bwe yagamba nti la salata liman lam yaqra bi fatihati lkitab, talina swala omuntu oyo yenna atasoma surati lfatiha. Ne ahadithi nnyingi ezaalaga obukulu bwa surati lfatiha, naye nga zitunaba kutandika nzivunula ya Qur'ani eno, omuntu osobola okugendako mu bitabo bya tafsiri ebikulu nga mu kitabo kya Ibn Kathir n'otunuulira engeri gye yannyonnyola mu ntandikwa nga tannaba kuyingira mu tafsiri ya Qur'an. Ebintu bingi nnyo bye yalombojjaawo, naye nga mu byo tugenda kufunzaako ebimu ku byo tubeere nga tubyogerako, nga we yayogerera ku maswadiri tafasir fi ahadi sahaba. Basahaba biki bye beesigamirangako ng'emisingi emikulu mu kuvvuunula ekitabo kya Allah subhanahu wa ta'ala n'okutegeera amakulu Allah subhanahu wa ta'ala ge yabanga ategeeza mu ayaati ez'enjawulo. Al-masdar al-awwal, omusingi omukulu basahaba kwe beesigamiranga okutegeera Qur'ani, al-Qur'anu al-Karim binafsi, Qur'ani yennyini ey'ekitiibwa yennyonnyolangako, ng'osobola okusanga aya ng'ate ennyonnyolwa mu aya endala n'egigazi okusingako ku ginnewaayo eno nga bw'ebadde ennyonnyola. Naddala singa oba okebedde ebyafaayo ebiri mu ssuura ennyimpi, ojja kusanga ng'ate mu ssuura ennene Allah subhanahu wa ta'ala yabigaziya okusingako bwe yabyogera mu ssuura zino ennyimpi. Ne kibeera nti omuntu aba ng'asomye essuura zino ennyimpi asobola okutegeera n'abeera ng'agaziye nnyo mu kutegeera kwe ekyafaayo ekyo ky'aba asanze nga kiri mu bufunze mu ssuula ennyimpi. Okugeza nga ekyafaayo kya Musa alayhi salam, Allah subhanahu wa ta'ala yakyogerako mu ayaati ez'enjawulo ne mu suwari ez'enjawulo ne mu ajza ez'enjawulo, ng'ebimu obisanga nga biri mu jjuzu emu ng'ate mu jjuzu nga tebiriimu, naye nga byonna bikwata ku kyafaayo kyekimu. Kale bw'obigatta n'osobola okubeera nga otegeera olwotegeera n'onnyonnyoka ekyafaayo ekyo mu bujjuvu bwakyo. Kati basahaba beesigamiranga nnyo mu kutegeera Qur'ani nga tebeemalira kutegeera aya emu, wabula nga bagezaako okubeera nga bategeera aya ez'enjawulo ezinnyonnyola ensonga emu, ne babeera nga basobola okufuna obujjuvu n'obunnyonnyofu obwannamaddala obukwata ku nsonga eyo. Basahaba al-masdar athani, omusingi ogwokubiri kwe beesigamiranga ennyo mu kutegeera ekigambo kya Allah subhanahu wa ta'ala kye yabanga annyonnyodde mu Qur'ani, as-sunnatu nabawiya ash-sharifa. Baategeereranga nnyo ku ahadiisi za nabbi sallallahu alaihi wasallama, nga hadiisi zizingiramu ebikolwa bye n'ebigambo bye, ne babeera nga basobola okubeera nga bategeera kiki ekyabanga kigendereddwa mu tteeka Allah subhanahu wa ta'ala lye yabanga annyonnyodde. Okugeza nga Allah subhanahu wa ta'ala yatulaalikako okubeera nga tusaala, naye n'atunnyonnyola nabbiyu sallallahu alaihi wasallama mu bikolwa bye n'ebigambo bye, era akazirimmekeza subuhi
era akazirimekeza dhuhuri, biki bye tulina okubeera nga tusoma nga tuli mu rukuu nga tuli mu sujud. Allah subhanahu wa ta'ala yassanga ku nabbi we sallallahu alaihi wasallam etteeka ate n'amuwa ennyinnyonnyola ey'ebikolwa n'ebigambo ebikwatagana n'etteeka eryo mu bujjuvu bwalyo. Allah subhanahu wa ta'ala yatulalikako okusiba omwezi gwa Ramadan, naye okusiba omwezi gwa Ramadan nabbi n'atunnyonnyola ennaku ziba 30 oba 29, n'agaziya n'annyonnyola kati ebigambo bya nabbi sallallahu alaihi wasallama oba ebikolwa bye byalinga binnyonnyola ekyalinga ekigendererwa mu ayati ez'enjawulo eziri mu Qur'ani. Nekibeera nga ekkubo eryokubiri kwe beesigamiranga okutegeera ebigambo bya Allah subhanahu wa ta'ala mu Qur'ani kwe kutunuulira ebigambo bya nabbi sallallahu alaihi wasallama n'ebikolwa bye, ne bategeera nti ekyo Allah subhanahu wa ta'ala kye yali ategeeza mu aya eyo nabbi sallallahu alaihi wasallama gye yabanga abannyonnyodde ng'ayita mu bikolwa oba ebigambo bye. Allah subhanahu wa ta'ala yaleeta Qur'ani ng'agireetera mu lulimi Oluwarabu, ng'Abawarabu ab'obudde obwo be baali basinga okutegeera ebisoko n'enjogera n'engero n'ebintu byonna ebyali bikwatagana n'empisa y'ensi yaabwe, ebyobuwangwa. Kakati ne basahaba okutegeera kwabwe ennyo kwe baalina mu lulimi Oluwarabu, Allah subhanahu wa ta'ala yabasobozesa okubeera nga bayimirira ku lulimi olwo ne babeera nga bategeera bulungi Allah kyaba ategeeza mu ayati ez'enjawulo. Kyetuba tugamba nti almasdar eyali baddenga ey'okubeera nga namba 3 aqwali sahaba, aba ebigambo by'abasahaba n'entegeera yaabwe gye baali bategeeramu olulimi lwabwe obudde obwo, nayo yalinga yeesigamirwako mu kubeera nga etuyamba okutegeera ki Allah subhanahu wa ta'ala kyeyalinga aluubirira mu ayati ez'enjawulo, kubanga bwe baali bannannyini lulimi ng'era bakenkufu mu lwo. Okugeza nga sahaba yali ayitibwa Ibn Abbas, nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam yamusabira n'agamba Allahumma faqihuhu fi ddin wa'allimuhu at-ta'wil, walukkiba era n'abatizibwa erinnya eryayitibwanga biturjumaani al-Qur'an, omuvvuunuzi wa Qur'ani kafulu kakensa mu kugitegeera amakulu n'ebyo ebisoko ebyagiringamu. Edduwa ya nabbi gye yasabira Ibn Abbas yali egamba Allahumma faqihuhu fi ddin, ayi Allah muwe obukugu, abeere nga musajja mukenkufu nnyo mu kutegeera eddiini, abeere nga agitegeera mu ngeri eyeewala ennyo ey'ekikugu. Wa'allimuhu at-ta'wil, omuyigirize enzivuunula ya Qur'ani, abeere nga aya bwagitaputanga ddala bwe kityo Allah subhanahu wa ta'ala kye yali aluubirira. Kale tafsiri ya Abdullah ibn Abbas yali tafsiri nkulu nnyo, era nga n'okutegeera kwe yabanga ategedde olw'edduwa ya nabbi gye yamusabira kwakulembezebwanga oluusi kutegeera kw'abantu abalala, kubanga yalina enkizo ey'okubeera nti yasabirwa nabbi sallallahu alaihi wasallam. Kati nga bwe tugirabye nti al-Qur'anul Karim, Qur'an ey'ekitiibwa, yeesigamirwangako okutegeera aya endala ezaabanga ennyimpi, ezaabanga nga tezijjudde mu ntegeerekeka yaayo mu bujjuvu, ate n'osanga nga mu aya endala Allah agaziyiza ensonga eyo n'ebanga ejjudde bulungi. Etulaba nti almasdaru thani as-sunnati nabawiyati sharifa, essunna ezaali eza nabbi oba enkola ya nabbi sallallahu alaihi wasallama, nga bwe yalinga mu bigambo bye n'ebikolwa bye nga byesigamirwako okubeera nga tubivvuunula oba bivvuunula Qur'ani amakulu ge yabanga etegeeza, ne aqwali sahaba gye misingi 3 egyesigamirwangako ku mulembe ogw'abasahaba nga bakyaliwo, kwe beesigamiranga okutegeera Qur'ani n'ebikibeera nga kibayamba okumanya Allah subhanahu wa ta'ala kiki yabanga agenderera. Bwe tuvaawo ne tulaba madarisu tafsir ala ahdi sahaba, amasomero agaaliwo ku budde obwo ku by'okutegeera enzivuunula ya Qur'ani ku mulembe gw'abasahaba abo abaalaba ku nabbi sallallahu alaihi wasallama nga bakkiriza, baalinanga amasomero ag'amaanyi gaali ga bika 3. Waaliwo madarasatu Makkata al-Mukarrama, essomero eryali ery'e Makka. Essomero ery'e Makka yali kafulu mulyo kakensa,
w'abantu b'e Makka yayitibwanga Abdullahi ibn Abbas, gwe tulabye nti Nabbi sallallahu alaihi wasallam yamusabira edduwa egamba Allahumma faqihhu fi ddin, aye Allah mufuule kafulu mu ddiini, wa allimhu ta'wila, ate omuyigirize entaputa ya Qur'ani nga bw'aba agitaputa oba bw'aba aginnyonnyola nga ddala mu butuufu kyekyo Allah subhanahu wa ta'ala kye yali agenderera. Kati Ibn Abbas yalina talamizo, abayizi abaali ku mulembe gwe abaamuyigako tafsiri nabo ne babeera bakenkufu nnyo. Mwalimu omuyizi, abayizi baali bangi naye bano be baafuna ettutumu: Sa'id ibn Jubair, Mujahid, Ikrima, Tawus ne Ata. Abantu abo bayatiikirira nnyo abaasoma ku Ibn Abbas ne babeera nga mu ntegeera yaabwe eya tafsiri baakira ku bannaabwe. Essomero ennamba 2 waaliwo essomero Al-Madinatul Munawwara ery'e Madina, nga yali alikulira yali Ubay ibn Ka'b, eyalina abayizi abaamusomako abangi nga Zaid ibn Aslam, Abul Aliya, Muhammad ibn Ka'b al-Quradi n'abalala bangi abaamusomako. Ubay ibn Ka'b ne babeera nga bategedde entaputa ya Qur'ani, erabika nti esinga ku y'abannaabwe mu kutegeera amakulu agaali galuubirirwa mu Qur'ani mu bigambo eby'enjawulo. Waliwo Madarasatul Iraq, essomero eryali mu Iraka, nga lyali likulembeddwa omukulu amanyiddwa Abdullah ibn Mas'ud, eyalina abayizi nga Alqama, Masruq, Al-Aswad, Qatadata, Al-Hasan n'abayizi abalala abaamuyigako. Abantu abo oba amasomero ago asatu mu yirimu ya tafsir ge maatiikirivu ennyo, n'abo abaali nga abagakulira n'abayizi baabwe baali nga basaale nnyo mu kutuwa entaputa y'ebigambo bya Qur'ani, kubanga baali bayivu ekimala, baali nga baasoma ku basahaba abaalina ettutumu ery'amaanyi mu kutegeera ebigambo bya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala essuula eno yagisanga erina aya 7. Allah subhanahu wa ta'ala ategeeza nga agamba nti bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim abamanyi baagibala nti aya ku aya 7 eziri mu suratul Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin aya 2. Arrahmanir rahim aya 3. Malik yawmiddin aya 4. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in aya 5. Ihdinas siratal mustaqim aya 6. Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin aya 7. Ng'ekigambo amin si aya wabula hadisi ze zitulagira okubeera nga tukiteekako. Si aya era bw'oba okebedde mu Qur'an tojja kukisanga nga kiwandiikiddwamu, oba bwe baba bakiwandiise kijja kubeera nga kiri bweru wa aya ey'omusanvu ate nga tekiriiko nnamba ekiraga nti nakyo aya ya Qur'an. Naye nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatugamba idha ammana al-imam fa aminu, imaamu bw'aba aleese amiina nammwe mugireetanga. Fa innahu kulwokubanga man waafaqa ta'minuhu ta'minu al-malaika, omuntu singa emala n'eteeba amiina ye n'ebeera ng'eteebaganye n'amiina y'abamalayika, ne mubeera ng'akakisa kakkutte woogenza okukyogereza nga ne bamalayika bwe budde bwe bumu bwe bakyogereddemu, singa omukisa ogwo gw'okukwata, nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam atugamba nti ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Omuntu oyo ateebaganye n'afuna akakisa amiina ye n'ebanga ekwataganye n'amiina y'abamalayika abali mu ggulu, kubanga ebikolebwa mu ggulu bye tukola ku nsi mu ngeri y'ebya ibaada, naye bwe tubeera nga abamalayika mu ggulu boogedde amiina naffe n'eteebagana n'eyaffe, omuntu oyo aba afunye omukisa ogwo. Nabbi yagamba nti ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, asonyiyibwa amazambi ge agaakulembera, nga hadisi eyo muttafaqun alayhi. Era hadisi endala ng'etugamba
eri mu kitabo kya Muslim ng'eva ku Abi Musa al-Ash'ari egamba nti idha qala al-imam imamu singa abanga agambye wala ddallin nakimala fakulu mwogerenga mugamba oluvannyuma lw'ekigambo ekyo amin yujibukumullah, Allah ajja kubaanukula kubanga mu al-Fatiha eyo mubaamu bye tusaba, Allah ajja kubeera nti abyanukula kubanga ekigambo amiina kirimu okusaba nga tugamba Allah yanukula ekyo kye tukusabye mu surati al-Fatiha. Surati al-Fatiha omuntu waddembe okubeera nga mulaaka esooka ogisomerako a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ne bw'obanga tojja giddiŋŋana mulaaka yakubiri oba eyokusatu oba eyokuna, naye kyalibadde kirungi ku al-Fatiha yeeraaka esooka obeere ng'ogiteekako olw'ekigambo kya Allah subhanahu wa ta'ala ekitugamba a'udhu billahi minash shaitani rrajim fa idha qara'ta al-Qur'an fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. Bw'obanga ogenda okusoma Qur'an goberezaako okubeera nga weekingiriza Allah subhanahu wa ta'ala akutaase obubi bwa shaitaani eyo enkolimire. Kale kyalibadde kirungi mulaaka esooka ku alhamdu esooka okugiteekako ekigambo a'udhu billahi minash shaitani rrajim, oba okugisoma mu ngeri yaayo ey'ebika eby'enjawulo, kubanga a'udhu yajja mu maloboozi ag'enjawulo. a'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitani rrajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, eyo nayo njatula gyeri nga ntuufu gye tuyinza okuyitamu mu kifo ky'okwogera enjatula emanyiddwa eyaffe eya lukale eya a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bw'omala okwogera a'udhu billahi minash shaitani rrajim ekitegeeza nti neewogoma eri Allah abeere nga ntaasa obubi obuli mu shaitaani eyo yakolimirwa. Bismillahi rrahmani rrahim, ng'otandika ng'ogamba nti ntandise n'erinnya erya Allah oyo arrahman ow'ekisa ekingi ku bulamu bw'ensi eno, kubanga ekisa kye kibuna oyo amujeemera n'oyo abeera omuwuliza amukkiriza ku nsi kuno. Erinnya lya Rahman, Allah subhanahu wa ta'ala ekisa kye akibunyisa abantu ab'ebika ebibiri abajeemu n'abawulize. Ar-Rahim, Allah subhanahu wa ta'ala oyo aliba n'ekisa eri abo bokka abaamukkiriza ku lunaku lw'enkomerero. Abataamukkiriza agenda kubatunuuliza eriiso ery'obusungu, era oluvannyuma lwa byonna abateeka wali ebibonerezo bye. Tusaba Allah atuteeke mu bantu Allah baalitunuzaako eriiso lye ery'ekisa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, ekigambo ekyo ekya alhamdulillah kirimu enzivuunula za bika bibiri naye zonna nga ntuufu. Mpozzi wali ekigambo bisimillahi rrahmani rrahim oli waddembe okubeera nti ojoogera mu lwatu oba okujoogera mu kyama, kubanga hadithi zombiriri ezinnyonnyola ku nsonga eyo ntuufu nga nabbi sallallahu alaihi wasallama yawulirwa nga ajoogera mu lwatu ate n'awulirwa nga ajoogera oluusi mu kyama. Kale yonna abaakoze kyakoze ku bibiri abeera mutuufu. Alhamdulillah tugambye nti kya bika bibiri mu ntegeera yakyo okusinziira abamanyi nga bwe baatunnyonnyola abaali abakenkufu mu lulimi Oluwarabu nga bwe twakirabye, nga kitegeeza nti amatendo gonna ga Allah subhanahu wa ta'ala yenna nnyini matendo y'alina okutenderezebwa, era yatenderezebwa abantu n'ebitali bantu. Buli kitonde kyonna kimuwa ekitiibwa nga kimutendereza mu ngeri esaanidde obwakatonda bwe. Rabbil alamin, oyo mulezi w'ebitonde. Bwe tuba tukivuunudde mu ngeri y'ebyokutendereza n'okwogera ku matendo ga Allah subhanahu wa ta'ala agava eri abantu n'ebitonde ebitali bantu byonna. Abamanyi batunnyonnyola nti alhamdulillah kigambo ekikozesebwa okwebaza, era tukiwulira nga bw'obanga omuntu alina ekirungi ky'akoledde gamba nti alhamdulillah, nga kwekyo ekigambo ekyebazibwa nakyo ekisinga okubeera ekya waggulu, nga waggulu waakyo tiriyo kigambo kirala kisobola kubeera nga kizinga amakulu g'okwebaza. Allah subhanahu wa ta'ala tuyinza okumwebaza ne tugamba nti alhamdulillah, Allah yeebazibwe
olw'ebyengera bye ebyenjawulo. Rabbul alamin, oyo mulezi w'ebitonde. Allah subhanahu wa ta'ala asaanidde okwebazibwa ku bulamu bw'atuwa, ebyobugagga by'atuwa, ebitiibwa by'atuwa, ebintu ebyenjawulo, ebyengera ebyenjawulo by'atuwa, ezzadde abakyala, ebintu byonna Allah subhanahu wa ta'ala yalina okwebazibwa kubanga biva gy'ali. Ne tugamba ne twogera ekigambo ekisembayo okuba ekinene mu kwebaza, alhamdulillahi rabbil alamin, ti Allah yeebazibwe mu buli ngeri ze zonna, ku ngaba ye yonna ey'ebika ebyenjawulo. Oyo omulezi w'ebitonde, ng'ebitonde byonna birina obwetaavu gy'ali, so ng'ate ye talina bwetaavu bwonna eri kitonde kye kyonna. Arrahman, Allah oyo omusaasiza alina ekisa ekingi ku bulamu bw'ensi eno, kubanga ekisa kye kibuna abamukkiriza n'abatamukkiriza. Arrahimu, Allah subhanahu wa ta'ala aliba n'ekisa ekisosola. Ku lunaku lw'enkomerero kigenda kubeera kyabo bokka abamukkiriza, so nga kuno ku nsi ekisa kye tekisosola, kibuna oyo amukkiriza n'atamukkiriza bonna ne babeera nga mu bulamu bw'ensi abeeyagaza mu ngeri ze ez'enjawulo z'abaasazeewo okubeeyagalizaamu mu bika by'ebyengeri ebyenjawulo by'abateekako. Naye nga ku lunaku lw'enkomerero aligenda kubeera nga Rahim, ekisa kye kigenda kubeera nga kyabo bokka, kiribeeramu okusosola nga kyabo bokka abalibeera abakkiriza kuno ku nsi abaafa nga bagonvu, nga bawuliza eri Allah subhanahu wa ta'ala, be bagenda okubeera nga balaba ku liiso lye ery'ekisa, so nga abaali abajeemu ku bulamu bw'ensi yadde nga baali baafuna ebyengera bya Allah, tekiri nti kyatteeka nti nga bwe bafuna ku lunaku kuno ku nsi ne ku lunaku lw'enkomerero bw'ogenda okusasulibwa. Ky'obabeera ku nsi nga wali bulungi ne ku akhira olibeera bulungi, nedda si bwe kigenda okubeera. Akhira egenda kubeera nga nnungi eri abo bokka abaali nga batya Allah subhanahu wa ta'ala, be bagenda okulaba ku kisa kya Allah. Maliki yawmiddin, omufuzi w'olunaku lw'enkomerero luliko okusasula amabanja, nga buli muntu agenda okusasulibwa mu bwenkanya ekyo kye yakolerera. Abaakola obulungi babeere nga bafuna ejjana, n'abo abaakola ebikyamu babeere nga basasulwa omuliro. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah subhanahu wa ta'ala ategeeza nti abaddu balaajana nga bagamba nga bali mu swala zaabwe nga basoma essuula eno, nga bawa obweyamu ng'era bakakasa nti iyyaka na'budu, gwe wekka gwe tusinza Allah subhanahu wa ta'ala. Tetulina kye tusinza mu bitonde byonna ekimu okuggyako gwe wekka gwe tusinza. Wa iyyaka nasta'in, era gy'oli gwe wekka gwe tusaba obuyambi ku ebyo ebitasobolwa bantu, ku ebyo ebitasobolwa bitonde. Allah subhanahu wa ta'ala, obuyambi tuddukira gy'oli, n'obeera nga gwe otuyamba okutumalira ebyo ebitonde bye bitasobola kutumalira. Ihdina as-siratal mustaqim. Ihdina, tusaba otuluŋŋamye, siratal mustaqima, mu kkubo eggolokofu, kubanga Allah subhanahu wa ta'ala yaluŋŋamya, era tulina kumusaba abeere nga atuluŋŋamya buli kaseera, kubanga omuntu awuguka buli kadde. Eyabadde ku kkubo eggolokofu ku makya bugenda okuwungeera oluusi ng'amaze okuwuguka, kale tulina okumusaba lunye abeere nga atuteeka ku kkubo eggolokofu erifaanana litya? Sirata alladhina, ekkubo eryabo an'amta alayhim, bewagabira kubo ebyengera. Kubanga Allah subhanahu wa ta'ala mu bulamu bw'ensi eno, gye nvuddewo ensi eno, mulimu Allah subhanahu wa ta'ala abantu be yateekako ebyengera bye nga bannabbi baali ku nsi kuno nga bawuliza eri Allah subhanahu wa ta'ala, nga bali ku kkubo eggolokofu. Allah subhanahu wa ta'ala ero lyali yabateerawo okubeera nga lye balina okuyitamu okulaga obuwulize bwabwe eri Allah waabwe subhanahu wa ta'ala. Ashuhada, abantu abaafiira mu ntalo z'eddiini, nabo Allah subhanahu wa ta'ala yabalaga obuluŋŋamu ne babulemerako, ne babeera nga bagumiikiriza ku ebyo byonna ebyabatuukangako,
ku maali yaabwe ku bulamu bwabwe ne bafanga Allah subhanahu wa ta'ala abasiimye. As-salihin, abantu abaali abalongoofu ab'ebika ebyenjawulo, lyekkubo lye tusaba abo abaatukulembera lye baakwata Allah ne bafanga abasiimye, naffe tumusaba. Abo abaalinga basadiqin, abaayogeranga amazima ne babeeranga bakakasa nti Allah gwe watutonda era nga n'ebikolwa byabwe ekyo byogera, ne babeeranga n'ebikolwa byabwe n'ebigambo byabwe bifaanagana, Allah ne bafanga abasiimye olw'amazima ge baayogeranga ne gabeeranga katuukaganye bulungi n'ebikolwa byabwe. Bonna abaasiimibwa Allah, tusaba Allah subhanahu wa ta'ala atuluŋŋamye mu buwufu mwe baayita, naffe tufenga Allah subhanahu wa ta'ala atusiimye. Tusaba ekkubo lyabo abaasiimibwa eri Allah subhanahu wa ta'ala ly'abaatuteekamu, naffe tuve mu nsi nga tuli abasiimiddwa. Ghayri al-maghdubi alayhim, tusaba Allah aleke okututeeka mu kkubo lyabo be yateekako obusungu bwe, nga be Bayahudi abaali abagoberezi ba Nabbi Musa alayhi salam, nga balina ekitabo kya Tawrat naye ne bakisuula muguluka, ne babeera nga bazannyidde mu mateeka gaakyo, ne batuuka okubeera nga beeterawo ebitaali mu mateeka ga Musa alayhi salam, ne babeera nga bakyusa ebigambo ebya Allah, ne babeera nga babijjamu, ne babisuula enkoto yaabwe, ne bateekamu ebyabwe, okugeza nga bwe baagamba nti Uzairu ibnu Allah, nti Allah yazaala omwana ayitibwa Uzairu, ye mwana wa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala abantu abo baamunyiiza olw'okukyusakyusa ebyali mu kiwandiiko kya Musa, mu kitabo kya Musa Tawrat, ne bakyusakyusa amateeka. Allah subhanahu wa ta'ala n'abasaako obusungu bwe. Wala ddallin, wadde abaabula. Abaabula be Banasara, abagoberezi ba Isa alayhi salam, abalina ekitabo kyabwe ekiyitibwa al-Injil, baabulira ddala ne babeera nga nabo baatuuka ekiseera ne bagamba nti Isa ibnu Allah, Isa ye mwana wa Katonda. Abamu ne bagamba thalithu thalatha, y'omu ku basatu, Katonda mwoyo, Katonda mwana, ne Katonda ki, n'ebirala bye bajja boogera ebyalinga ebyobubuze. Allah subhanahu wa ta'ala nabo n'abeeranga abakakasizaako obubuze n'okuva ku mulamu gwa Isa alayhi salam bwe yasomesezaako abaddu be Allah subhanahu wa ta'ala amateeka ga Allah subhanahu wa ta'ala nga bwe yali ayagala gatambule. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala mu buli swala abeere nga ffe atuteeka kwabo abaasiimibwa gyali ne bava mu nsi muno nga baluŋŋamu, nga bannabbi, nga basalihin, nga bashuhada, n'abalala abaafanga Allah subhanahu wa ta'ala abataddeko okusiima kwe. Ne tumulaajanira aleko okututeeka mu kkubo eryabo abaabula ng'Abanasara oba abo abaateekebwako obusungu bwa Allah ng'Abayahudi abaazannyira mu bitabo byabwe ne babeera nga Allah subhanahu wa ta'ala abanyiigidde. Saba Allah subhanahu wa ta'ala atuteeke mu baddu b'abalongoofu. Allah subhanahu wa ta'ala mu surati al-Fatiha yogerwako ebintu bingi, naye mu ahadiisi eziginnyonnyola nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagamba qasamtu salah, ti Allah subhanahu wa ta'ala yagamba natema eswala nga ngitemyemu ebitundu bibiri, baini wa baina abdi. Allah subhanahu wa ta'ala agamba nabbi we sallallahu alaihi wasallama ti swala najawulamu ebitundu bibiri, ng'ekitundu ekimu kiri wakati wange ni wakati w'omuddu wange, baini wa baina abdi nisfaini. Eswala yo nagikutulamu wakati wange ni wakati w'omuddu kasaala, oyo ali mu kwogera al-Fatiha, oyo ali mu kwogerera mu swala ng'ayogereramu ebigambo ebirungi nga surati al-Fatiha. Agamba nti eswala oba surati al-Fatiha enagikutulamu ebibajjo bibiri, era ndowooza wano erinnya lya al-Fatiha ogiyita swala nakyo kiraba bulungi nga bwe kijja mu hadiisi eno egamba nti qasamtu salah, nakutulamu alhamdu eyo gy'olaba, baini wa baina abdi nisfaini, wakati wange ne wakati w'omuddu wange erimu ebibajjo bibiri, wal abdi ma sa'ala, naye omuddu wange ateekeddwa okufuna ekyo ky'anaaba asabiddemu alhamdu.
faidha qala singa omuddu agamba alhamdulillahi rabbil alamin n'ayogera ekigambo ekyo ti buli matendo gonna ga Allah oyo omulezi w'ebitonde, Allah subhanahu wa ta'ala addamu n'agamba qala Allah subhanahu wa ta'ala agamba hammadani abdi, omuddu wange antenderezza. bwe kibeera mu kwebaza tuga nti omuddu wange anneebazizza. wa idha qala singa omuddu agambe arrahmani rrahim, singa omuddu ayogera ekigambo ekyo qala Allah agamba asna alayya abdi, omuddu wange anjogeddeko obulungi nansuuta n'abeera nga mpaanye. ate wa idha qala singa aba agambye maliki yaumiddin qala Allah agamba majjadani abdi, omuddu wange ampadde ekitiibwa ekyawaggulu ekisembayo, kubanga mu bitiibwa by'ensi eno mulimu obufuzi obw'ebika obw'enjawulo, naye okubeera nti omufuzi aligenda okubeera ku lunaku lw'enkomerero nga yekkaye Allah subhanahu wa ta'ala, Allah agamba nti omuddu wange ampadde ekitiibwa ekirabika nti kitiibwa kya waggulu nnyo. Omuddu singa aba ayogedde n'agamba iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, singa omuddu ayogera ekigambo ekyo Allah agamba hadha baini wa baina abdi wal abdi ma sa'ala, nti ekyo nno kiri wakati wange ne wakati w'omuddu wange, ate n'omuddu wange ateekeddwa okufuna ekyo ky'anaaba asabye. ihdina sirata almustaqim, singa omuddu ayogera ekigambo ekyo agamba Allah subhanahu wa ta'ala hadha li abdi wal abdi ma sa'ala, omuddu wange ekyo kike, ate n'omuddu wange ateekeddwa okufuna ky'asabye, okutuuka essula lw'eggwayo okuva ku ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghayri almaghdubi alayhim wala ddallin. Allah agamba nti ebyo bya muddu wange byonna ate alina okubifuna nga bw'abisabye, kubanga Allah ajja kukuteeka awali obuluŋŋamu nga bw'obusabye okukuluŋŋamya mu kkubo eggolokofu, ate ajja kukutaasa ekkubo ly'abo be yateekako obusungu bwe n'ekkubo ly'abo abaabula, n'akakasa mu Qur'ani nti abo baabula, ate n'akakasa nti abamu baliko obusungu bwe, so ate n'atuwa obukakafu temulimu abaafa nga bali ku kkubo eggolokofu gye tulaajanira Allah ffenna alituteekeko. Suratul Fatiha eyogerwako ebintu bingi, naye tusaba Allah subhanahu wa ta'ala abeere nga atusaasira, tubeere nga tugitegeera, tubuuze abamanyi ab'ebika eby'enjawulo abakuliraanye mu kitundu kyo. Mugende mu kitabo ekiyitibwa Ibn Kathir ejjuzu esooka, mubeere nga mutunuulira bye tutasobola kubeera nga tubyasaayasa wano, mubeere nga mubibuuza abasomesa bammwe, abawalimu bammwe abali mu mizikiti egy'enjawulo, babeere nga babagaziiriza obukulu bw'essuula eno ne ayaati endala ezisigaddewo, kubanga ebigambo bingi nnyo ebyayogerwawo. Saba Allah subhanahu wa ta'ala atugase n'ebyo bye tuwulidde. Amin. Nga kyekigambo ekisembayo nga bwe twakirabye ekitegeeza nti ai Allah yanukula byonna bye tulaajanidde nga tubikusaba mu Qur'ani wano oba mu ssuula eno. Amin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم